Abitex atuse abakatwegatako Abitex amaze okubanga atuuka Abitex live sorry Yes, Abitex live. Amazo kubanga atuka. So a fan day at the way in the So embera weto bweri abali ku updates online page So embera weto bweri Abitex amaze okukwatibwa Abitex akwatiddwa Yes, Abitex. What did you do, Abitex? Yes, Abitex. What did you do? Ni masi ya suwaru kaga na ye akwatiddwa Yes, ni masi ya suwaru kaga na ye akwatiddwa Temuto wala kitiwa cha katikiro tuli kutaka lya Buganda Obatu fa mututenga tufira ku ntaka lya Buganda Afande, kuja kufiriro wa Buganda kwa tuli Baganda Temuchobola chikiwa chakati kironga muwagira ba muchobola. Temuchobola chikiwa chakati kironga muwagira ba muchobola. Rwashiye temumukwata. Rwashiye mugama ne yetonda.
So a embera eri wano ku kulungo ya Lubiri S abitekisa kwatiddwa Lozias Mukasa Junior naye akwatiddwa ne Masias Walukagga nabo bakwatiddwa mukadde kano so tugenda kuba tubawa ekiddako tugenda kuba tubawa ekiddako sharing ayita muno Yes, apale kude updates online page. Ngabe twabagambi enti tugenda kuba tuwa information. Tubadde tuliawo nga Abitex ne Masias Walukagga ne Mukasa Junior Aloysius babadde bamaze okubeera nga batuuka. Era nga mukadde kano bamaze okubeera nga bakwatibwa. Era ne bakkirira ku Kabaka Anjagala. Tetunamanya oba batwalibwa ku police ki. But we are expecting okubeera nga bagenda kuba nga batwalibwa ku polisi z'e Nateete n'emiriraanaawo. So babadde bazze okulaga obutali bumativu bwabwe ku ebyo ebyayogerwa Oweekitiibwa Frank Gashumba bwe yali ayogera ku Katikkiro Charles Peter Mayiga. Era nga mukadde kano yes y'embeera esigaddewo wano bannamawulire bonna bamaze ne batuuka batusedda. Embeera yonayona bwetyo bweri. So then Uganda Zab just diversion. Leero Bajo event sitaze simanyi oba naye anatera okuba nga atuuka. So sinamanya mbeera ki yonna eriwo. Olina ky'ogamba eggwanga? Ekintu kye nsobola okugezaako okugamba eggwanga. Tetusobola kukkiriza bantu kuvaayo amannya kansala ntale kalimu. Sisobola kukkiriza muntu kuvaayo kugezaako kwagala taataaganya Buganda. Wano mu Buganda tetulina mawanga ge tusosola. Abitex alina kagurupu limu beefuula nti balwanirira Buganda, si bye ebigendererwa byabwe. Abitex twamutegedde pulojekiti gy'alimu kati ayagala feemu ebiffe Abaganda, naye tebajja kuttisa baana, tebajja kuttisa bavubuka bannaffe. Ffe tuli wamu n'abavubuka aba Buganda era tujja lwanirira ekituufu, naye so si kulemberwa Musinguuzi. Musinguuzi yani? Musinguuzi asinga kalema kulembera Obuganda? Musinguuzi yalumirirwa Obuganda okusinga Ssekaggya. Lwaki Musinguuzi yakikulembedde ekintu kino? Ekintu kino kintu kikyamu era ffe tetukiwagira, tukivumirira. Ekikolwa kyabadde agezaako okukola ki? Okukola kutaataaganya buki bantu. So ebyo byebimu ku bigambo byaba nga talentale nga babagambye. So embeera bwetyo bweri. Abali ku the updates online page, Masias Walukagga akwatiddwa, Abitex Musinguuzi oba Abitex Promotions naye akwatiddwa, Mukasa Aloysius Junior naye akwatiddwa, waliwo n'omuvubuka omulala naye simanyi bulungi linnya, bonna bonna bakwatiddwa. Bobi yange ogamba otya olabye wakatuuka? Yeebaleko gyonna gyonna, weebale nnyo okulaba nga ogobera the updates online page. Carolina Powers CP Ogamend, thank you Baganda, twebereremu. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Gashumba ekitogo kiri, tuli wano ku nkulungo ya Lubiri Ring Road, era nga wano tusinzidde olunaku olwaleero.
kubera nga tubaweereza. So embeera bwetyo bweri. Basala Ntale agambye nti ye tabirimu agambye nti tabirimu okusinziira nga ye bwakirabye era nga endowooza yebwete bwebadde. So Basias Wolukagga akwatiddwa, Aloysius Mukasa Junior naye akwatiddwa, ate ne Mukasa Aloysius Junior naye akwatiddwa. Akwatiddwa abantu bana. So tukakasa nti akadde konna konna tugenda kubanga tubawa information wa gye bagenze na kiki ekiddako okuva kati. So embeera bwetyo bwebadde. Abitex atwaliddwa, bamukkiriza wano Kabaka Njagala, tetumanyi wa gye bamusibidde. Ate era ne Mukasa Junior Aloysius bonna babakutte, Masias Walukagga bonna bonna bakwatiddwa. So mwe balenye okubeera the updates online page, mwe balenye okubeera nga mufaayo n'okulaba nti muteekawo embeera yonna yonna okuba nti muli updated. Ffe twakedde wano nga bulijjo okubeera nga tubatuusaako amawulire. Omulimu gwaffe gwa kulaba nti tubatuusaako amawulire era tubalaga biki ebigenda maaso mu ggwanga. So ogwaffe guwedde, tumaze okubeera nga tubaweereza. Kati ebiddako katulabe amateeka kye ganaatugamba. So mbeere bulungi, mbaagaliza buli kimu kyonna ekirungi. Tubadde wano leero ku lubiri era nga buli kimu kitambudde bwekityo nga bwe mukirabye. Tewali nnyo kyamaanyi kyakyuseemu, kwe kulaba nti nga bwe kibadde boogedde era bakoze eki era bamaze ne batuuka era poliisi ne bakwata nga baakatuuka. So mbeere bulungi, tukatugenda ate tulabe gye babatutte poliisi, tulabe kye bagamba. Mbeere bulungi, balejo kwekuumirako. Bye bye.